Do you have a
abakamera. The cameraman. Abakamera mupemwe dakika tano. Give me 5 minutes. That time was it. Five. Don't clap. Come to praise. Praise the Lord. Yeah, but what was that? She came to you, Kiraya. She came to you, Kiraya. People that say people that wait for that being. That's the minute we have been talking. We remember his life. Come on, Eva. Praise the Lord. But for me, I sleep and now I woke up. How are you guys doing? Praise the Lord. Take it, Chigami. You understand that? And that chicken that you want to possess at work at all that you want. This minute we are with you, and it's going to appreciate you. You have a lot of occasion, all of you. But you spend time. And remember the love of work at all that you want. And respect the Lord. And respect the Lord. Even if they come, no, it was it was For Pastor Iga, for God, for this ministry. I think I similar in none other than Zay There's a dream I'm not yet touched. I'm here telling you. The scripture says.
amagumba gala gagalamira omubiri gwe bwegwazia baagoloka ne baba bapya yagoloka n'abamulamu omusajja bayibuli egambye n'ayimirira ku bigere byeziyimiriza ku bigere byo si bagamba nti sikuwa kitiyoajagadde kuyimira mukyawankije mu bipapula kije mu kitabo kyanyuluse gy'oli obanje olunaku bwerutobanje eddakiika bweetiewa katonda ekigambo si kikyo ekyawandikibwa si kikyo sikweyogera mu kyawandikibwa obulamu bwange kutulidde okulaba nga ebyange bisuukira ebyange bira bujya kama yebaziwe kama yebaziwe maliriza bwenti maliriza n'ebigambo kwata ku kyebayita sente soka tuzuukize finance sifaayo mmeka tewefuula atantegeddeebigambo byenjogera obitegeddeobitegeera ebyo nobitegeeraaa ku kye bayita sente twogere eri katonda tweyama eri katonda tukkirize katonda twogere nti katonda ebyensimbi byaffe birazuukira njagala okozesa eddakiika seconds oba owulira kujjafukamira wano owulira kutuulawooba owulira kugalamirawo owulira kuteekawo n'osabaudayo kikole n'omutima gwo neddembe lyo ebyosabira gwabimanyi nebyewetaaga gwabimanyi nebyogobako gwabimanyi bwaba munaku yali talina mu sente mweku sente sente si mukama waffe naye sente muweereza waffe okitegere sente zireme kufuuga nezifuge n'obwongo bwo efula atabitegeera okuba bogedde sente olowooza enje ebinonyi olwa sente aleluya olowooza nti binene lwa kiwedde ekyo tukikoze batyo tofunya sente ezo zanjuluze weyagalire mu kiweebwayo kyo oba lukumi oba kinusu weyagalire mukyosobodde okuba nkyo tewaziza musango katonda waba katonda abeera mukulu n'oyogolawatunulira ensi enoyowewanikeyo waggulu osobole okwetegereza bino abakazi n'abasajja balina obwetaavu balina ebibanyiza balina ebibalemye balina ebibawangula balina ebibakaabya naye leero ekigambo kyonga bwe kiri ayi katonda waba katonda nange kyemba nsaba okisako ne ku bulamu bw'abantu baokulaba ebyensimbi bwabwe ayafiba bizines eyafiba okulima kwe eyasubula nebifa eyalunda nebifa bayibuli eyogere ntioliwe yava ku magumba yazuukira nadda bujja n'abamulamu nayimalira kitange ewa omukisa obulamu bwabantu zuukiza ebyensimbi byabwe tunaabeera wano baga bujja olunaku lweruti bawali wabalina obujulizi buli omu alina kyayogera buli omu alina kyajjukira okutandika n'olwaleero bayibuli egamba olunaku lumwe wa mukama giba myaka mingi oba wiiki emu mukama abeeko kyakutomeza oba mwezi guno tandabeeko kyakutomeza olinnya eryakikola etambula mu kitiibwa kyo balasiba esitofaayo jangu wano okkirizibwa ekika zino niraba obuyinza era obuyinza zankwanirisaawo olaba nvuddewo ngaomanya obuyinza bwoddewo kikole ngaosaba fukamira teeka wansisaba oba otulawo tulawo ate ovewo n'abalaba kikole toteeka sente kuza munno toteeka sente kuza munno toteeka sente teekawo nawe osanza toteeka kuza munno niwobalira binusu oliredembe ayi katonda wange kyenva nkusaba abasajja n'abakazi nabasaba nabali maaso go balina ekigambo kye boogera nange mukama akusaba tukabirire maaso go ayi katonda wange agamba tolabanko mutuukirivu alekeddwawo bayibuli egamba lulimi na buli viivi livunabenga lisinze erinnya lyo abakyala n'abaami eyalitwa bigamba baba mutaka batadde sente ezo mutaka leka bazuukize ebyabwe mukikole kikole okuvunaanyizibwa ali yesu yona biyinzika
Thank you.